Atendereza bwagurumizwe oyishitafe tonda ne mama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo ndi kitangala nkusindikira kitangala ndi kwagala nkusindikira okwagala ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe gwakaasi gwakuzikira mbalamusizaako bakika na mwina abampuliza mbiti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe tonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mbiti byabwe eby'enjawulo nate kwakadde kano ketulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe eyomunda wepo ne awaweru Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na ebigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu nga tunaakubeera nga tutandika omulimu omusomo mu ssaawa eno okuva mu bakakiiko aka Sengendo ez'obwa Ddungu ku nsi ey'omwenda waliwo obubaka okuva eri taata kiwanuka ku nsonga ey'ekigambo kabona kigambo kabona kitegeeza omwoyo oguboneka era nti omwoyo ogwo gubeera guboneka ne gubeerawo akaseera katono ne gumala ne gubula ekitegeeza nti nno kino kitiibwa kibeera kya mwoyo so awulira bangi abeeyita erinnya eryo naye nga erinnya eryo ligabirizibwa ku mutendera ogw'omwoyo so kifumiitirizeeko otegeere kiki teweeyita ate ng'omwoyo ye Katonda naye nga ekitiibwa ekyo bakituukako butuusi nga oteekerera era kikuweebwa bubi nsi ya mwoyo mu ngeri eyo muganda wange abadde yeeyita ekigambo ekyo nga tomanyi kyeki kyekitegeeza kyekiseera osobole okubeera nga otegeera nti nno kibeera kitiibwa ekiweebwa omwoyo okuboneka kw'omwoyo naye nga w'obeera nga olaba olina qualities ezo ezibeera nga oboneka bubonesi eri abo abakulaba n'omala n'obulawo tewali omutawaana y'oyongera okubeera nga weeyita ekitiibwa ekyo kyekimu ne nabbona era kyekintu kyekimu ensonga endala ye ya engabo ya Saalongo Kawumpuli njikozesezza mu kifaananyi kye tugenda okubeera nga tukozesa mu vidiyo eno ekifaananyi ekyokubiri gye bayita engabo ya Kawumpuli osobola okugamba nti Saalongo Kawumpuli nsaba onteekeko engabo yo engabo eyo eba etudde mu kifuba kyo mu kakulenga akakookuna weetuula y'ensonga lwaki bamuyita kkubo kubanga yagaadinga ekkubo erikutwala mu mwoyo wo kitegeera era ngaawe watudde ekkubo erikugattaganya wamu ne taata tonda ne maama namugereka so buli w'onaabeera nga ogirowoozaako n'omugamba n'omugamba then ejja kubeera nga yeeyongera mu maanyi naye tekitegeeza teriiwo weeri naye amayengo go ge gagiziika so ekikulu olina okwekuuma mu mayengo nabagamba guno mulimu nze nga nalina akatandika kankiddemu buli kadde konna we nafunanga free time nga siri ku mulimu oba nga ntambula nga ŋŋenda mu kulya nga ŋŋenda mu kintu kyonna nga buli kiseera mbeera ŋŋamba ndi kitangaala ndi kwagala ndi kitangaala ndi kwagala ndi kitangaala ndi kwagala muganda wange w'obeera ng'oyagala obw'omwoyo bwo waliwo ky'olina okubeera ng'okola bwe bumalirivu bwo tewaliwo ky'osobola kugaba nga tokiyina ekitegeeza nti olina okugenereetinga amaanyi g'okwagalako ogazuukuse ng'oddinga n'ekigambo ndi kubanga ndi ly'erinnya lya Katonda atugatta ffenna so buli w'ogamba ndi kitangaala ndi kwagala oba osaka amayengo ago
Nachikola okumala ebbanga ejiwera kumpi emyezi nga mukaaga mulamba. Omwagalwa tewaliiwo kyangu mu nsi. So w'obeera ng'oli mumalirivu n'osobola okubeera nga okoowoola amaanyi ago gajja kujja eri ensi yo. Weewaawo. So buli w'onaabeera n'engabo eno eya jjajja Kawumpuli n'omukoowoola n'omukoowoola ajja kubeera nga ajja activatinga naye kino tekitegeeza nti tekikuliiko kweri naye amayengo ge ge gagizika. So kuuma amayengo go ate gazaale mu ndaayo. Tegeera ne kikyoli nti oli mwoyo toli mubiri. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako mwenna abasoma era bawulize ebbaluwa yaffe yeffe abakakiiko aka Sengendo ez'Owaddungu tuli ez'Owaddungu ku nsi ey'omwenda tuli basanyufu nate okubeera nga tuyogerako wamu nammwe. Abaagalwa, tumanyi bulungi kiki kye nuli era tumanyi enkolagana yaffe gye tuyina n'ebitonde byonna ebyo byonna mu bumu ebitudde mu bwaguuga obwa ssebabiina yaffe eno gye tulimu. Abaagalwa, tumanyi n'omugaso gwaffe eri buli kitonde kyonna ekitudde ekitudde mu butonzi buno n'okutwaliza awamu. Era eno y'empulira ennungi ejja mu nda yaffe. Abaagalwa, naffe tusobodde okubeera nga tuyimusibwa okudda mu nsi ey'omwenda nga y'ensi etuddemu amayengo ag'obwangu eri ffe agatuyamba okusobola okubeera nga tuwanira okutegeera n'okumanya eri ffe. Abaagalwa, tumanyi bulungi nti kino si kyangu eri mmwe okusobola okubeera nga muwanirira entegeera mu nsi ey'okuna. Era ebiseera ebisinga kijjanga eky'okwewuunya eri abantu bonna ababeera bakwetoolodde eri obulamu bwo w'obeera nga olina entegeera etali nga yaabwe. Abaagalwa, mukimanyi bulungi nti buli kiseera tolina kubeera nga ofaanagana n'abalala eri abo bonna b'okolagana nabo mu bulamu bwo. Mubeere nga buli kintu kyonna mukifaanaganya mu bulamu bwammwe. Mu ngeri eno abaagalwa, tuteesa, mulekeraawo okube mubekeraawo okube mulekeraawo mulekeraawo okubeera nga musanyusa abatali mmwe n'okubeera nga mwebuuza ebibuuzo bammanga nti kiki kye ndi eri abantu bano oba eri omuntu muno oba eri omuntu ono era ne kiki ky'oli eri bo era kiki bo kye bali eri ggwe. Omwagalwa, okusobola okubeera ng'ofuna okutegeera n'okumanya ku nkolaganaayo kye kikuyamba okusobola okubeera ng'otegeera ey'amazima go era kikuyamba n'okusobola okubeera nga otegeera nti buli kintu kyonna kitambula mulaala mu ngeri gy'okolagana nabo n'abantu bonna abaawamu oba mu bwannamunigina. Ebiseera ebimu weesanga ng'olina okusalawo okuzibu mu bulamu bwo era mu ngeri eno n'osobola okubeera ng'osalawo ku lwaggwe. Kiki ekikuyamba we kibeera nga kireeta abantu abalala eri obulamu bwo? Abaagalwa, w'obeera ng'oyagala kubeera nga okukulaakulana n'okweyubula mu ngeri ey'obwangu okusinga abalala bonna, olina okubeera ng'okiwuliriza buli kadde eri obulamu bwo era
n'osalawo osiibula abantu abo okubeera nga bava mu kkubo lyo mu ngeri yonna esoboka. Ekyo ky'obeera weetaaga okubeera ng'okola omwagalwa. Nga newankubadde abantu abo babe bayinza okubeera nga tebayagala obaveeko mu bulamu bwabwe. Naddala w'ekijja mu mukwano ogw'obufumbo. Bandibanga tebayagala kubeera nga muyawukana. Naye kino kyandibanga kiva mu mayengo ag'emitendera egya waggulu ago kati g'oyina. Era nga kino kiba kikuleetera okubeera nga osika mayengo agali mu kkowe ly'erimu. Era amayengo aga gabeera gakutuddemu ebiseera ebisinga ge gakwawula wamu n'oyo abatali bumu wamu nago. Mu ngeri eno, abaagalwa, ebiseera ebimu obeera weetaaga okubeera nga weeteekako ebbunwe eri abantu. Weeteekako olukomera okuva eri abantu abakussa. Osobole okubeera nga owanirira amayengo go ag'emitendera egya waggulu. Kubanga amayengo gano geetaagisa obudde bungi. Era nga geetaagisa essira lyo okubeera nga oliteeka ku ggo. Mu ngeri eno osobole okubeera nga weddiza amaanyi go nga ggwe era otambulire mu mayengo ag'ensi eya waggulu. Nga newankubadde wandiba ng'oyagala abantu abo. Naye osobole okubeera ng'obaagalira nga waliwo akabanga, ng'obaagalira eyo gy'oli. Ng'obaweereza kwagala. Osobola okubeera nga oyina empulire y'ekisa eribbo. Era ng'osobola okubeera nga owanira ebbanga eribbo. Ku kiki kye beetaaga okubeera nga bayita mu bulamu bwabwe. Mu ngeri eno nabo basobole okubeera nga bayimusa amayengo gaabwe bakusange wamu mu mayengo ag'ensi naawe ekutuddemu. Mu butuufu tosobola kubeera nga weesalako abantu bano completely. Nedda, tosobola kubeera ng'obeesalako kubanga batudde mu ndaayo. Omwagalwa, buli w'obeera n'enkolagana n'omuntu yenna obeera owulira amaanyi go nga gakulaakulana mu ndaayo. Kiba kitegeeza nti ggwe kennyini obeera okulaakulana mu bumu. Era amayengo ag'oyo omuntu gabeera gakolagana wamu n'amayengo go. Abaagalwa, kino tukibagamba mu kadde kano kubanga kyetaagisa nnyo nnyini ddala okubeera nga mukuuma amayengo gammwe agaawamu. Kino okikola nnyo nnyini ddala ng'oviira ddala ku bwannamunige nabwo. Era mu kubeera nga owanirira amayengo ag'emitendera egya waggulu oba okikolera ku lwa buli kinnoomu, ku lwa buli muntu yenna atudde ku sengendo eno. Mu ngeri eno omwagalwa, tukusaba ojjukire obeere nga weerabirira, lya bulungi. Gezaako okulaba nga weeteekako ekkomo eri ebintu byonna ebikujja mu mayengo aga waggulu. Ate ekisinga mu byonna weesiga empuliraayo. Kubanga buli kiseera ejja kubeera nga ekutegeeza oba omuntu oyo gw'oli naye oba gw'ogenda okubeera naye oba gw'okolagana naye nga muyina amayengo ge gamu wamu naye oba nedda. Kino kikuyambe okusobola okubeera nga otambulira mu kirubirwa kyo ng'omwoyo. Yeffe abakakiiko akasengendo ez'obwa Ddungu ku nsi ey'omwenda tuli basanyufu okubeera nga tuyogeddeko wamu nammwe mu kadde kano. Atenderezebwa agulumizibwe Oweekitaffe Katonda ne Maama Namugereka
abawango bwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda munze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akume.